lifestyle. Otalo lwa Sheila Gashumba ne Bad Black Luz agenda maso. Nina bagamba lwe gatamu omuntu okusatu nga ye Cindy. Cindy onete yeumuza. Ayinda otalo zabera muzisa tegero Luzi. Otalo lwa vaku Bad Black obutakiriza mu Sheila namulangira. Ne Sheila nalangira Bad Black anti teri waiza ku influencinga. Kubanga neza ku influencinga nga ye. Olive byakola era mutina na mulango. Bad Black alenda diza Sheila omulio obinyo. Mu makati awo otalo lwingiramu okusatu yali Cindy eyagamba Sheila nti toyina wo influencinga baani, you can't even influence anyone. Kubanga sente zo ziri atakiti ku musajja, ku uncle, ku tata. Yamulaga ntaina kye yakoze abesingidde nnyo kwawo benjogerako. God's plan is ain't ainamu. Tata wa Sheila ainamu ku sente si wakusaba. Naba mwetolodde kati agamba nti ye ng'omuntu talina ba influencinze yali awo just muntu wa bulijjo. Kuba sente ze zonna zonna ziri awo zekusa kukundi tata wa gundi yazi ebyo biri awo. Taswa kutandika ikasingo wangu omuleseo okusinzira ku Cindy. Era wana muga alekera okweperege singa n'okwe sudia. Omukyalo no Sheila ngane omanyi nti watanyigira mutoke ngaita ku mukutu gwa Snapchat. Avudeyo natiza Cindy omuliro. Muga Cindy lekera okunuma ze kunuma akyali muto. Mutoke atagatta emyaka gyange nga Sheila nawe Cindy tuyina enjawulo ya kitono nnyo emyaka 10. So omuntu emyaka asatu mwetaano. Toiza kubanga oyingira omuntu emyaka abiri mu etaano nze nkyali muto nnyo obunyingira obukola kyabwerere obwokitegeera. N'agamba nti ye kyalaba ekiri wano ekigendera kya bano abakyala bakulu okuli Bad Black w'emyaka asatu ne Cindy w'esatu mu etaano bagendedde mu kusula brandi ye baagala kumulaba ng'adda mu kyalo ye kyatajja kukkiriza. Naye agamba nti bano boonaboona bakuze lwaki balumba omwana omuto nga ye so nga bandi badde bamusakotinga obwokitegeera. Naye ogenda bigatagatamu nabagamba, oh these are attention seekers, bayinoonyeza byabwe. Tebayinza bbeera awo nga tebali mu mawulire. Era obulamu obunaona butambulira ku ki? Ku mawulire era tizoli talk about these people. Naye nga we tuli ffe tujja kwogera okugenda maaso n'okwetegereza ensonga za bano n'okulaba gye zinaggwira. Anaawangula y'anaawangula obwokitegeera. Naye nga the truth is, Cindy asinga ku Sheila emyaka 10 miramba of course. The one to be the Cindy, eyeyita King has of legend okubeera ng'ali mu nsonga nga zino. Ezabato sometimes olaba nga mutuufu tamachinga naye n'ogamba anyway bino byansi nze wasoma nyo webale nnyo okuba ng'otuk